Now, ladies and gentlemen, madasa batwayambise omukisa guno tuyite ba presenters bonna abali TV abaliwo mujje munne ku bakyali baffe tulabe ate ekiddako. Tulina ba presenters okuva ewaffe Masaka ku radio ya muntu wa bulijjo radio Budunaki. Eyo radio ye yatukola naki? Teka mikono ebiri mu bbanga gya radio Buddu kubanga yatukola ne tufuula ab'ettabu ne muleka tujjero ne tusoganya. Muzeyi Kamadi owaswaga naki? Kinana mu munana katonyeze mu Sentinel Radio naki mujje abanike mujje abali wano eba presenters mwene okuva ku radio zizonna ne TVs mujje abantu babalabe generation eddawo bayinza obutasobola babalaga katukikole kati onji mwagala presenter ki aidamugo kumwagalana ba presenters mwagala presenter kiza Sona eno balina presenter mugo baagala okulaba ku tatabi Aida Mugo emuweereza baagala omuweereza Aida Mugo bamulaba omuweereza gobayita gobayita owedda naye gavumenti eno lwaki mutunyigiriza omuntu wa wansi gavumenti mbaziira lwaki otunyigiriza ffe abantu bawansi gobayita owedda bapresenter gobayita wamma mujje otyo oyo abanika ava ku kinana mu munana katonyezeemu Sentinel Radio Masaka naki omutero emikono ebiri mu bbanga abanike musajja wa tabu ali mukola naye ng'alina olugendo gy'atambula alagala tumulaba kyokola batetumuleka mabega buli kadde ate nga naye atwagala nnyo tweyanzanye lweyanzege abani oli musajja w'amaanyi alina eddoboozi siba kumuto mulaba Abeka mwewale kuwagira binyanyanyanya ebinyanyanyanya weewaawo mbaziira tone suuna peri naki mwewale tuwagira tabana bigambo bingi era omusumba bwabeera ono ayagala kuba mufaaza otyo naye lukenge mwana gwe kyokanda nga tuluwulira kusigisa nuzo balusajja lukalumaluze lulina ebigambo byebisoko berwogezaawo alina ebintu byayita kabaka byesuulira nga balala babimuyita taata waliwo amanya gotera okuyita beene getutamanyi ffe abalala kale ye matumpa gwa Yerumama Mamide Nsendo Buganda yesebugulu bwa Jomo Bukaza omuwanda yeserwatika lwataka n'atatungibwa kyekiryo Serulanda Lukenge Sharifu Munabudu naki agakutte omuki oti Bashiro Osakala ono musajja wa tabu akolera ku Lwengo FM waggulu eyo kakati ennaku zino juliji abadde akolera kati ennaku ezo twamuweereza ku Mbabule FM 101 katonyezeemu wa Mbabule FM naki Bashiro Osakala polomusiiku nange nfunye omukisa ndaba kuba ebinyanyanyanya wano nga bangi yenze Bashiro Osakala nkola programu kadongo kamu ku 101 katonyezeemu Mbabule Fama bano bebazeeyo abanzaala otyo kati n'abakyala akwana niryana gwe kale tweyanziza baliwo abalaba BBS Telefina programu kawunye mu 306 ono bamuyita kawunya munaki banaye webale kuwagira mbaziira tone endongo y'ebinyanya weewaawo ebyaddala kampulira enduulu eno endongo y'ebinyanya weewaawo bannaye mwategeera disco baanammwe okimanyi mwe musinga okutegeera disco luli nali ne nimurodi eyo nemugamba mwana bikigwe bikyali gwe abaana bategeera disco okimanyi mukuba disco bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala amanya bampita Jonathan Jackster okuva ku BBS Telefina muli bakabi nnyo mwebale nnyo kyemukola kyakabi nnyo era nga nkiikirira ne Arapex Style Adhesive nze kituuza omukulu ennyo owa Arapex Style Adhesive nseko buseko bikukujju kale naye katumuleete BBS Telefina of course ne Arapex twasoomuka okukolagana ne muganda waffe Mbaziira Tone era bw'oba oli eyo ng'otusiza okuzimba seminti ali omu bamuyita batya ono kyali
alina kyayoba bamuyita batya Arapex. Thank you so much. Mwebale kwagala BBS Telefina kawunya mu 360 mwongere okukiwagira Suna Ben mwana ebikono gya Mbazira tone mubanga ebikono gya Suna Ben ate mwe muli badala mwana manya gange bamuta Brian wako Sanyuka TV straight up bangambye mbagabira akawunga kano abambazima great leaders. Thank you very much. Skype Tours and Travel jeva bakafulu mukutembeeta ensonga yogenda ebweru okukola ate ngono ye plan ambassador waffe Tours and Travel. Aje alikole agenda kuja kasokenga bekaunga ale agala Newmans in hali obakulia bwa Newmans yakulia bya tuligokat mpola ngabana ngo tugenda maso baliwo abawagizi basana na Manchester United encha Diani jangu osooka banyonyola ebintu bino nze ngamba bagala pisi Diani ono ye presenta nebo namba ye kachiba kituufu ye presenta yeko omukazi wano mu Uganda akola sports n'amutuusa paka omukolo batubabangu abagala pisi Diani Yo, chechiriwo. Tukanga wano. Ogamba chigwe. Nyamba na kabina. What's up my people bana mwebale nnyo sina bigambo bingi nina ensonyi amatala gano ngatya naye nga gwe tebawoganira top scorer se wenze ndi top scorer. Ani agamba nti nze top scorer. Malaga ku kitumbwe ekikuba golo. Malaga ku kitumbwe. Nsasula sente. Analysis je mwagala. Oba tugwogereremu. Edakikangemu. Akati nina ebigambo bino wammanga. Olunaku olw'enkya mululaba. Abamaaniyu mukeere ekyemisana. Omusajja obwo bulalamuko naye Abaseno mbagamba ebigambo bino wammanga. Mu ggoolo ya Maaniyu kati ani akwata? Kati mugenda kulaba sayidi emu nga yonana endala ya Vandasa. Ani ateeba ggoolo? Rashford. Mugenda kulaba Rashford ng'alimu omusayi gwa Rashford n'ogwa Wayne Rooney. Oba muntegeera. Ani azanya midfield? Kobe Maino sekyo? Kati mugenda kulaba Kobe Maino ng'alimu olupolo Scholes. Manchester kati bweba waliyo balando etapa tebagiwangula ne bagiddingana ne bagiddamu. Olowooza analysis ewedde. Kiwadde ekyo Ronnie Simple aliwa. Ronnie Simple Uganda maki. Kakati eno y'omu ku basajja naye tuli b'amaanyi. Ekibanga ffe tukuddamu bano abasajja tuba b'amaanyi yadde tulabikanga abali mu myaka gyegimu naye emirimu gino tetulya nnyo byogera naye tuyogera nga tukyali balamu nga nabo we bali ffe tubasomeseza emirimu gino naki si bino ebyoku street wabula okutuula mu kirasi n'ogamba ngirawo etikwataawo ngirawo oti Ronnie Simple Uganda kulaba oti emikono ebiri mu bbanga balamuseeko sebo Ronnie Simple naki jaja musajja naki walayi mwe bano okusalako ate eno endongo ya taata Mbazira Tone abeera taata mu rediyo bwe kiri kakatita mwena mbayita ennaku z'omwezi nga 8 Juni tugenda kubeera Bulenga nankuwadde ekisusuti ky'omwaka digida tugenda
tugikuba baba SBL events ne super sound bana Masaka so bana bamama musaleko kuyingira kitwalo bamperekeddeko atata mu ndongo Suna Beni Baziba Tone DJ Latiso kamperepo mugaga wamanya DJ Mutesa Pro bonna bagenda kubeerawo tugikube mpaka kuwulira bubi naki yenga mwewala okujja ebinyanyanyanya Road Simple Uganda. Shukran mchango. Okwana kwa fono yavudde Mbalala ku TV West bamita MC Shukran. Sanso kula muganda. Chirichita. Endongo ya binyanya wewawo. Babita Shukran Emerson nakola kuva Masco Entertainment nenga ndi musajjufu nno nakola okubeera nga ndaba ka vibe mwekali. Naki wanike bikone biragamba nti bana bama bakikubye. Wanike bikone biri mu bbanga nga tuwetwe gamba Suna Bena kikubye. Agamba Bazira Tona kikubye. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Blessage. Tweyanzege. Tulina musajja wa fono tetusobola kunyumya mboozi nnya oba mboozi mukaaga nga tayiseko mu mboozi yaffe kubanga tuyiribye nnyonnyo naye omuyaaye ono waliwo abaagala okulaba ku DJ Masiko. Twakolanga naye ku radio Equator naye nga alina ebirooto bye bingi by'ayagala naye neebaza Mukama nti abisinga byonna abimutuusizzaako n'abigusa. Ekisookera ddala omuyaaye ono yayagala emmotoka nga tannatuusa gigula era Masiko ne yeewaliriza n'agula emmotoka. Masiko emmotoka gye wagula yali ya ssente mmeka? Masiko yayagala emmotoka naye nga tannatuusa gigula ne yeewaliriza n'agula emmotoka. Masiko emmotoka gye wagula yali ya ssente mmeka? Yogera kimu naawe. Basaba n'abanyaawo Masiko yayagala emmotoka nga tannatuusa ne yeewaliriza n'agigula. Gamba ne tugenda mu nnyonyi ne tugula emmotoka Wagigula ssente mmeka? emitwalo 4. Byetwogera bituufu naye yabonaabona n'emmotoka nga paati esinga agitambuzisa bigere ng'agisindika bwati bwaginyonyola. Muganda wange wano wetuli waliwo ababbi. Balana muli mutya mwebale kujja nga tusanyusa okubalaba mwabaddeyo mu Luwombo mukulikeeyo. Balanda kyakabi nnyo mwebale kuwagira Mbazira Tone mwebale kuwagira Suna Ben buli lwembeera nga mbawulira batambula kintu kyamaanyi. Nze bampita Masiko DJ Uganda kyekyo ndi director wa Masiko FM radio yakava mu kivulu kye bayita Oluwombo twakakimala omwezi wiiki eri ewedde twabadde ne sawundi 8 ezisinga mu Masaka zonna. So bw'owuliranga Oluwombo otyanga n'otwegattako kamba tuseeko n'ekino banange twaguddewo biiki wano e Bugeya nabyewanga bagita Masiko Rena Beach ku Boxing Dam gye mutuwagire ffe twakoze ekifo eky'amaanyi kati mu Masaka ffe tuliko. Mwebale kuwagira baganda bange bano bwe tutobye bwe twogera ku mbeera y'omuziki n'ekiyenyenyanya Suna Beni Mbazira Tone DJ Masiko Ronnie Simple alina omusajja gwayogedde mbaleredde n'omuwulira bannange kampi banange tutobye n'endongo naye mwebale tukyalemezaako ekigere ate sente zemutuwale tuzoonoona okitegedde tukyatunulikikako mwaka ku mwaka. Baliwo abannamasaka bali wano baliwo abava ekyotera baliwo abannalwengo banange muli bakabi mwebale nnyo mwebali eddala ku Boxing Day tubalinze ku Masiko Rena Beach eryato tulina pya mujje mulinye mu boat cruise empya eri kuli ku mazzi esaabala kyakabi nnyo tweyanzeege mwebale kutuwagira Mutesa Pula weewaawo. Jebuli balaye mwebale kuwagira mwebalire eddala kyakabi nnyo. Mulawulira ku kikumbi olunaku olwaleero tugenda kukuba endongo mpaka ku makya.
baba amaliriza tuwagire Muteesa Pulo ku lunaku olw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 18 tugenda kubeera mu Club Ambiance era ffenna tukkirira Club Ambiance Masaka. Muteesa Pulo agivuunika bulungi ayagala gaba ku bintu wano kituufu mwana mugabi omusajja omukulu naye kuba wala bwakola era singa yali mukazi ku ngabo eyo singa buli wiikendi afuna olubuto wabula bannange mwana gwogaba abaana bawe kale human snacks kati ng'oyagala emirembe osooka kuwa bali wano kituufu ne balira naye era tusobola okugwamu nga beeri kyebafunye osooka kuwa ogogaba katugukole guleke ogogaba katugukole guleke abaana beeka guleke tofaayo kati waliwo agenda okujja ng'abayitamu awo guleke tofaayo tekayo Teesa wali kibokisi mazira owulira waliwo agenda okujja ng'abayitamu abalagala bekibokisi kigenda dingiro tekikola dingiro mubantu bakasukira ekibokisi lwaja wanira ekibokisi abaana abalenzi Newmanzi bwetugamba Newmanzi mbagamba test the magic Newmanzi ensasage Newmanzi gamba test the magic Newmanzi taside malikundi nakali temunsika kugulu wano waseerera njagwa ate kuno tekunaba kuddamu kuba kulabu bane temukusika kawalaki kana akali wano kwako kawalaki kana akali wano kana akali wano wansi okegombe ante janya abaana b'obuwalo balamusa aba ow'amataala tojjaako mataala leka abantu balabe bye batwala Newmanzi gamba test the magic Newmanzi basponsazi baffe ababa Newmanzi tubeeyanza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala obutatuvaamu zino snacks mpya ku katale naye z'olya n'osigala ng'obulamu bwo era bulamu bw'onoolya ebirala bw'onoolwala ffe tujja kugamba kyekiddakaawo kale waliwo ebirala ebyogabula biweddeyo mwagala masaati tugenda bawa esaati za Skypins Tours and Travel right kale mazima